Nziramu okwebaza okubera ku programu eno Ddembelyo nga eri ku WBS kwoka. Naye nga guno mwaka gwonna tujjukira emyaka 52 nga tuli twefuze era byetubadde naye nga tugamba naye okwefuga yes buli mwaka tujjukira okwefuga naye dala mulimu ekinyusi waliwo abaami bano abaali ngenda kubabawa abaaliwo emabegeri tulabe kibagamba naye nga tetunawo kubalaga gundi Salongo waliwo n'ensonga endala ereetera abantu okwenyiwa n'obutaagala ggwanga lyabwe kubanga abakulembeze ababaddewo ababadde bajja bavumirira ababaddeko nti tebalina mugaso kakati bwebanga ogamba nti tebalina mugaso kakati onoozimba otya eggwanga nga bw'okulembeze abaakusooka ovumirira abavumirire nga nti tebalina mugaso n'okuba nti toyagala nakubasemberera naye katumale okuwulira bano abakulu bano kye boogera tulabe As the national anthem is played for the last time under British rule, the Union Jack is formally lowered. Okuva Uganda bwe yafuna obwetwaze abantu baasanyuka era nga batunuulira ebyobufuzi bagamba nti guno omukolo gwakola kinene nnyo okugatta abantu. Mu bano mwe mwali n'eyaliko mmeeya wa Kampala Christopher Iga. Abantu bajjanga singa twafuna independence 62, 63 ne tugenda ng'abantu bangi nnyo bajja. Kyokka obudde gye bugenze bweyongera abantu balaze nti ennaku nga zino tebakyazijjumbira. Omuntu yeebuza kiki ekyavaako obuzibu abantu ne batuuka n'okwowa okukuza olunaku lw'ameefuga. Milton Obote we yatandikawo okumenya constitution eri 62 kwegamba kuba mu 62 waaliyo akatundu akaali kagamba nti Buganda eneefunanga ekitundu bwe kiti okuva ku ssente zikuŋŋanyizibwa mu central government zigende Buganda government. Kakati eyali omuwanika mu kiseera ekyo kalulesa ettaala n'ayagala akuweereza ssente. Kati obode n'abuuza nabalalwaki bano bayisibwa bwe batyo lwaki ate Genue Amin Dada bwe yawamba obuyinza olw'okuba yali musajja mukambwe abantu bangi beetamu emikolo gye abamu ne batuuka n'okudduka mu ggwanga olw'okutuntuzibwa kyokka Ado Obote yasobola okuddamu okufuna obuyinza era abantu emikolo gino baagigaana ekimu kyenda okutandika okubasomba ng'abatwala ekkololo okujaguza olunaku luno abateesiteesi okulaga omukulembeze waabwe abantu bakyakulina mugundi kwe kuddira sente baweereza bus baziweereza mu north baziweereza mu western abantu bajja naye ate bajjanga unfortunately mwetemwabiraba bajjanga bayambadde nguye za kibiina ekyo ekiri mu bukulembeze wabula Reverend Dr. Kefa Ssempangi nga yaliko omukulembeze mu bifo eby'enjawulo olukongola lutadde ku bantu kwagala nsimbi ne batuuka n'okugulirwa okwagala eggwanga lyabwe ebintu kali byakalulu byakugulirira nyamba nange enkoleki scratch my back and I scratch your back naye oluusi bwe kyalinga kubanga luli wabangawo structure ey'obukulembeze nga yanjawulo nnyo kuva ku eyo kati eriwo kuno kwogattako abakulembeze abaafula obulimba namizika kubatambuliza ebyobufuzi ne gujabagira kakati ebintu ebyo ne bigenda nga be society yaffe egenda yabulukuka lwaki kubanga endowooza zaffe nga zifuusiza njawulo kyeraga ate kuddayo kuzimba buto nti abange bwe tugamba okukola oluku tetukola kubanga movement yegenda okuyitamu tetukola kubanga DP yegenda okuyitawo tukola lwa nsonga gundi oba oliawo kijja kubeera bwekiti mu kisaa kino abantu bagenda basomesebwa okwagala ensi yaabwe basobola okugitwala mu maaso ssaako n'okugikolera ebyomugaso ya mbadde neewuunya engeri gye basomesaamu abantu okwagala eggwanga lya nga badde taikondo naye anyway olabya gye tuva bwe watyo we tuli oba nawo bwe watyo kakati awo oliwe ebimu bifaanagana ebimu ne byawukana webuuza nogana yo kakati tulagawa gye tuva gye tudda bwe tuti
wali wo musajja omu yafa bamuyitanga Disan oba mubiru ono yazanyanga n'ensolo ye nali mukyali mwana muto muzeyita atansere kunantwala ko kunason theater naye yazanya omuzanyo nebisanyusa nyonga byakola matunda byange ngakutte bwati mugaluwaga ngakola bwati ngali mufoshimu naye nga pretending anti ali nyamadala era bwaweta bwayambu kakati ye Uganda yes eri wamwawo woloze inegereka teina Ya na ye waliwo muntu ayali ayinza okugamba nti tugenze maaso waliwo ebimu ebimu ye ebimu tugenze waliwo akugambye nebya byofuzi byo biganye bicyaganye debito nyo waliwo akugambye mukuru akugambye nti abantu kumulembe gwo pote batandi kubasomba bulijjo mbuze ekintu kino kyekyava kubanga ekkolo ekyamazima babasomba babasombera ddala kati awo lwentegedde nti obote yakitandiikiriza ekitegeezo oyo yatusigamu ensigembi omwogezi omulala akugambye ekintu kino wampakanyiza kati omuntu akyogedde musajja mukulu akugambye nti n'abantu era okwongolo yalusibye kuki ku bantu nti baavu nnyo baagala nnyo ssente yes ate nyongerako ekira nti abamu tebalina byakkola abatalina byakkola katika nkugereze Uganda okutwali okwekyokulabira kwonga kubino bagamba abantu nebakuba emigoti ate bagoberedde waniono omusajja zisimuli kwenyusaga bibite besigye mukulu sekeba tosobola kulekawo mudalagu okuli engano okuli omuceere okuli obuwunga n'ogoberera besigye ne bosange batolina byakkola ojja mugoberera oyagala kulaba gye bigwekerera abantu kale bali si bulungi gavumenti nayo efeeyo nnyo naddala ku bavubuka babyogerako naye ng'okyagenda bwoti katumala okulaba twagala okulaba kubanga omanyi kati tugedde nnyo ebyemabega tujja kulabako mu maaso ebyabadde ekkololo pulezidenti Museveni oba yagambye eki simanyi naye ndowooza bagenda kampa kaakati tulabe obadde ogenda mu maaso kati abantu singa nga naddala bavubuka mu kwogera bafiibwako mu bigambo naye mu bikolwa tebafiibwako oba musobola okuleeta ssente muziteekako obukwakkulizo obuyitirive ennyo ng'omuntu eyava mu kyalo eyo gye bayita oba emasaka eyo gye bayita Nakawanga oba yava kyaggwe eri wansengo gwe nga ye tasobolera ddala kwegamba taterekanga kuna mu banka tasayininganga nako nesigiri kyatagirina ne mutanoonya ngeri kijje muyinza kugamba nti mubanoonyeze engabira gye mbagabira mu ssente ziyinza obubakulaakulanya kyovola banga wane byanadizi byalema byaduka ne biremera ddala nti era nga abantu balabikanga tibaliwo obutaagaliza abasajja n'obasanga bo bagezi nnyo abali mu kintu nge bakola ekyo ne babawa embuzi emu ne bagibungeesa ebitundu buli kitundu ne baga nti agirabye nnyo ndowooza ewala ne batuuka n'ogipeyintinga langi kwega abantu bano okweyagaliza bwe bulwadde obuli wano bwe bukonzibizza Uganda naye oba tukola eki kaakati simanyi kubanga buli mulembe ogujja okugamba era olaba ate nga nanti omukulembeze yaluyita lumbugu tugenda okutuuka ewalala luno olumbugu luva eno ne lwetobeka muno ontegedde n'olwensonga eyo kizibu nnyo ateda era okumulembe guno tufunye kubanga obalaba baminisita obasanze bangi ng'ebintu byabwe biringa bya tibaagaliriza ddala olabanga tebaagaliza ensi tesobola kukula akasente bawulira bye bakeetaaga nosanga minisita musajja mukulu mukadde muzibu tavaawo yaweerera omwana okuva mu nasale n'atuuka mu primary n'agenda emakerewa atuuse nga yasomerera ekyo ono kyeyandikoze n'alemerawo kamala okulaba ekyavadde ekkololo pulezidenti Museveni ye yagambye ekyekkololo eno simanyi naye ndowooza kijja wabula waliwo ebintu bingi pulezidenti Museveni bye yayogedde naye at the next summit African countries should review their membership of the ICC treaty. It went on yesterday. On account of the strength of the UPDF and the growing strength of the police force, this peace will not be disturbed. Temwerarikirira temulowooza nti olwo asobola okutabula eddembe lyaffe taliiwo
okuja ko katonda yeka mweyongere kusaba katonda na yaba wano kunsi abo tebabera likiriza use this peace to create wealth for your families as we have guided you before on this yeah dembe lituogerako je tuliko obobwe twazi in fact ndozera era byebyo bien simanyi peace je mirembe eh je mirembe kirungi naye kakati amanye dembe oba peace ligendera ko ebintu ebirala bingi kugambe ebintu byonna birina okwenkanankana okusobola okubeera obumu naye katulowooze simanyi ti yabadde agamba ndoze abadde agezaako yeetoola bwetoolozi bwati ng'agamba nti tewaliwo ajja kwonoona ddembe waliwo ayonoona eddembe waliwo ndowooza oba tutambulira mu kutya bwe bennyini bwe batusigamu okutya yeah. Bwoba owulira ebyo tosobola yeah. kusigala kimu yeah, era obeera ku bunkenke yeah. bwennyini mm. yayogedde ku ICC yeah. n'ekyo yabadde akitiira ki ICC anti ICC eyo kooti ya nsi obaani yagiteekawo naye nabo yansi yonna sibo yansi yonna naye agitiira ki anti ya kubanga ewozesa abantu era era ye kyeyavadde agamba nti abantu beewozesa oli amale kuva mu bukulembeze it's wrong mwami Ssekeba ekyo kikyamu ensobyo zitukoze komaze kuvaamu omanyi kakati kankubuulire bino ebya ICC kiringanga eggwanga abatakyalina na independence ya oba tolina independence wabula yena kasita obeera omwavu kubanga ebyo byonna bijja lwakuba nti tetukuriatinga werese ate nga lu gyabadde gyagamba eggwanga terina werese ate bwemubanga tolina bugagga bwa nsibo obaolina okufugibwa mwami Drake Ssekeba olina okufugibwa kino kyeyayise ICC okiraba mm. oba ali mu mukago ogwo yeah. kubanga yabadde agamba kunga ajja kunga abantu nti babenga bakolaki oba mwebali oba tebaliimu mm. eno yo yansi yonna yeah. ekimako buli muntu ddayo yeah. kinoonyereze yeah. tekiriiko kugamba nti oba muli oba tolimu yeah. kyakubiri bw'obanga towaguza ennyama wakaawo kikunoza kamulali kiki yeah. tosobola ogenda muteeka mu ki toyina nyama toyina tewafumbye kame toyina kyoli oyala kumekera mumekere kakati nga tunaatera okumaliriza lwewo tulina eddembe yes twefuga naye tulina eddembe ate mu bigambo tulina obuweerero kwegamba akyo kyekyebuuzibwa nekyetaaga oba kubuuza abalabi nebanaabalabi basobola okutunyonyola kuba naffe situli bamanye tokubaganya yeah. bakubaganya birowoozo mm. ne batunyonyola nti tulina oba tetukola ki yeah. tetulina yeah. nze kyenagambye nti tulinawo ettonotono so si erya ddala onfuna bulungi naye nga bintu birabye ennyo waliwo pulezidenti wa Ekotoyo Jin naye ye yalina omwana we nga yakulira minisitule y'ebibira ng'asasulwa ddoola emitwalo 10 naye ekisinga okwewuunyisa ayina amawanga ge yagendamu ndoza yagenda mu mawanga nga Bungereza America yagenda mu nsi ssatu mu wiiki bbiri nagula nakola shopping ya miliyoni dola 10 kakati ezali zivuddeyo yali afuna miliyoni kakati awo omuntu okumugamba nti yagala eggwanga lye lya Gine ogambye Gine esebo nti yagala eggwanga lye lya Gine kiba kizibu nnyo omuntu okumwagazisa ensonga eyo nzira yo kukalikibwa yogedde nti beyagaliza omukulembeze oyo jukira yali mutabani we bwe yalabanga batandisa omunoonyerezaako namusuumuusa mu bwangu bw'ekitalo namufuula vice president eddeyo kinungi namufuula vice president kweganga labeera bajja mukwata ayokujjako ate era nga ye yalina advantage nti balina amafuta gebajjangayo okugenda mu America kati ng'ebyo byonna agamba bajja binoonyeza nga balekaalekamu naye tulowooza nti olwaleero ebikolwa byabwe bitwagazise halo
wabadewa kubye simu e biko lwa byabwe febye bino twagazisa chechiche nagami tenkula yo mutwe ye kuwesanirira bwe banabanga bo bagale gwanga nafe tugenda kuba tuliagala atenyo ate si kwa kubya kuliagala mbigambo kugamba tulino okulaba ebikolwa nga byako. Hello? Hello? Wanji? WBS? Ye nyabo, program Ddembelyo? Nanga vwe ntio nyabo? Bansa mchara beti ndi kawasanga. Otyo? Mchara mchara mkwe mla msiza. Nange kula msiza nyabo? Kale kumla mwongo. Ekwange liyefu galiwela na hivi ntu vino. Otyo? Liwela no hukumi ngu wa maje. Webali nyo. Kakati tugenda tuagala tumalirize na ye mugenyi waffe atuse obudde buyise tetusobodde kumuteeka kumpewo na ye wiki ejja tujja kuba n'omugenyi omulala nga twogera ku nsonga endala naye olwaleero tubadde twejjukanyiza ddala ne munnange ono Ssaalongo Ssewakiirya nga twejjukanya okwefuga tufunyeemu. Okwefuga kitegeeza ki? Lwaki abantu tebajjumbira lunaku olw'okwefuga? Kubanga lwe lwandibadde olunaku lwokka olugatta abantu b'eggwanga lino. Vva ku ziri endala zonna naye olunaku olwa October 9 lwe lwandibadde nga buli muntu yenna ayitibwa ku mukolo nga kiganga kibeera kiyitirivu naye olw'okubanga ebintu byonna tukyali mu doidoyi owa politics ajjamu ate abakulembeze tebassa kitiibwa mu bannaabwe abavuddeko bayizawo okuviira ddala kwero si wano wansi abantu tebassa mu bakulembeze ababavuddeko tukira ddala waggulu kubanga emidaali bwegiba gigaba olabanga nagyo girimu ekimu emidaali giba mituufu emirandi naye bwe tutyo katubeere bwe tutyo ate tusigadde nga tusigaleko programu endala eziddako mubeere bulinyo okutuusa ku Ssande ejja. Mueraba. TV, where quality matters.